It is the final channel, be in the know. As are we. What was started trending? It's a way, no. Yamwana muwala as are we, queen nomino. Eva nai. Senyigo mukambono, ye ya subya mwana mwalo no sende na ye ya mwaga agutandi sena amanyi. I want to be your latino. I want to be your queen nomino. Mwando gange kwa vifuga. Hey, bebe. Kende, kende nante kwa jikuwa. Oh, what chiche yari aimba. Then repeat it. Mwana mwalo yo say no mpya ya 2020 okuva Muswang's Avenue. Na yenga abaddewe banga nga wandike nyimba era ya gamba ya wandikira kone Kenzo. Kati nga bw'omanyi woba songola ite eringo oli mabega tewabera operation kuberako. Naye bwe yajja buli omu na uliro luyimba nti lulungi. Naye nga buli omu agamba kale omwana ayimba bulungi naye endabika ndowooza naye ne bimutuukako ne bagamba endabika ebadde etya. Ne bakizuula nti endabika y'amannyo yeyinza okubanga yevaako obuzibu. Kati waliwo ekifaananyi ekitambula nga kiraga Azawi yaterezeza amanyo. Okutereza amanyo no. Chintu cha bulijjo na ero akuba basitaye bakole ebintu ate bifuuka amawulire. Bantu bangi nyobe mulaba nga balina obuuma mmanyo. Babuyita bacha. Denchazi babi balina we bakiyita. Obuuma obwo. Obuuma bateeka mmanyo obeerako obuntu obumasamasa babuyita ki. Obuuma obwo bukola omulimu ogw'okutereza amanyo. Bukutereza amanyo. N'ebitera nnyo okuba mbaana b'abagagga abali ice cream. Naye kati bazannero abakulira ku muwogo. Atamanyo gana gati okuterera kuba egata terera tegalia woba akulira ku mwogo lumonde ejuni emere yenyini je bagamba emere zimbo mubiri bali abana ndoza zawava mu family engagga family engagga ezo zitera okuba n'ebizibu bya manyo kuba zibera nnyo ku bipiza yo gati emere ejimusa de wabanga ebikoke ebizungu nesigamba ndino bera mu bwavu ngogenda kwewanambo jja kuba n'amannyo amalungi ate obwavu nabo bulina ebunyigira nolaba omuntu ng'alinga bagambanga omwana oyo amannyo malwadde nze nakuliranga jjajja aŋŋamba oyo yali empumumpu yamusiriza amannyo kumbe bwalinga bulwadde n'abanaku nabo balina ebizibu Nairo ako baba nako baba manye ngeri je bakola mu ebintu byawe kati ze nakula manyi omuntu wasirira amanyo obaga gabula akabikibiki bagamba yali empumumpu kati nga ngambo oli oti empumumpu kumbe amanyo bulwadde gasobola sirira olwa sweets enyingi gasobola okwononeka olwa syrup zemu abaana gasobola okwononeka olw'embeera y'obudde embeera y'obudde naye yonoona amanyo ddala mu mpewo biki Sijja genda yeyo nnyo naye mujja kuntegeera. Kati nno azawi ekizibu yakinogedde eddagala era ndowooza ebifaananyi mubiraba. The new azawi with a new danger. Bagiyita danger dendo simani. Byonna ndowooza bikola. Omanyi oluzungu lwange nange lutera ne luntabukako. Niŋŋamba naye ki ekibadde ku luzungu lwange. Kati gw'osobola okuwandiika waawo. Owandiika awo n'ombulira. Bagiyita danger dendo. Kati nno social media nga weta tudde obufaananyi obutrendinga bw'abantu basatu kireva je nga bagamba ne kireva je yenunula nga bagamba Katumba oye yetanaba kufuna bulungi sente naye kwenunula ne batekakawo ne John Black obufaananyi obutambula nga bagamba azawi ne bano balagirire naye kireva je ndowooza yaterera kireva je bwe yajjira embeera yali mbi nnyo naye era naye we yakuba ku hiti n'aterera okitegeera kitegeeza abantu mu nsi tuliwo okwekulaakulanya Katonda aba yakukyamye ewantu ng'osobola okuterezaawo olaba ennaku zino abantu bagenda ne babatunga amabeere ne gagejja n'akabina woba tolina figa ne bagamba jangu tukuwe figa Katonda teyakutonda na figa ne munaye osoma n'omwana ng'omulaba bannaye alinga mujja kwewunya nina Rozi ajja mmala wano abalage ng'ayina figa nga yanuwagi ng'ataddeko sebe ebintu Zinatandisa okumulaba nina Rozi. Naye mbadde nkyagamba. Osoma ne ogiiwo nga kawala katono, kawala kaddugavu, kawala n'ogamba bannaye yono ye Katonda bannaye. Munnaye ate we mwesanga mu bukulu. N'ogamba yigwe ndiyeze. Nga we twasomera wali muddugavu kati wafuuse muzungu. Nti munnaye sente ekola. We twasomeranga wali tolina zino zihipu side mirrors story. Naye kati ozirina nti munnaye kwefaako obulungi kwefaako. Obulungi kwefaako. Bannaye mwefeeko.
Ii, ana imwefeko, omuntu asobola okubeera awo nga alina wanu paka nga zanero, eri emubweti. N'ogamba naye kati okutandika n'olwaleero kanneefeeko, mujja genda okuddamu okundaba omwezi ogujja, nga nina six packs. Ii, nga nina six packs, nga nina ne kano bakayita ki? Batugamba nga, kanyama, kozimbya mukono. Lwakuba temundaba mwandikalabye kuba akange simanyi kyakatuukako. Ne bwenfunye omukono ntya, tewali wadde kajja. Oba ngenda kukola ntya, nja kunoonya kwa Zawi ambuulire. Ambuulire ku kintu kino, yakoze sajjale, nawulira nti ssebo waliyo ne dento sajjale. Ne babeera nga basobola okusala oluba ne balukuulamu ne baluteeka wali ku kantu. Ne balupanga bupya, ne balukuzaako n'ogamba yes! Kati Azawi buli amubuuza buli akola ki asimayiringa busimayirinzi alinga agamba happy face give a smile project. Azawi yazeku happy face give a smile project buli amuntu. Hi Azawi, hi happy face give a smile project 2020. Banaye nange ndi ku happy face give a smile project. Mwebale nnyo banaye, mwebale nnyo. Nja kubebaza twawezeza emitwale 10. Kati tetumanyi YouTube chegenda tugambo waka nukogele na muluzungu. Sebo, Mr. YouTube, Mr. Google, sir. We reached the landmark of 100k subscribers. So anytime soon, we are waiting for that silver button. Oh, ntege debulunji, Mr. Google, sir. I want to tell the YouTube management and team that please, we made 100k subscribers. So we are anxiously waiting for that silver button to be given to the final channel for the hard work we have put in this year. We started the year with 30k and right about now we are talking 100k. I'm very grateful to all of you who have played part in this through commenting, subscribing, sharing, talking about the final channel, contributing to the final channel, Happy Face Project. Thank you very much. Nkogedde mu luzungu njagala YouTube ene ntegere. Sagala ya kumzabuza. Nabagamba nali nkola obuntu bwa dakiika 3 ne bangamba za nero obwe dakiika 3 tebagaba awadi. Olina okuweza dakiika 10 okufuna ku watch time. I've done everything right. I've done everything right and I've been supported. So, Mr. Google, sir, you have nothing to tell us other than giving us that silver button. Because we have worked hard for it. The final channel team, the final channel fans, the final channel well wishers, we are anxiously waiting for that award. That is all I can say. Yes, story, no. Kati happy face yagenga wenjifunye. Nyongero kujukiza anti happy face give a smile project. Echi agenda maso. Kansome kumanyagano. Amanyagano kangasome. Agaba antu aba contributing ze financially towards the happy face give a smile project. Tutaandikire wano. Number one, Penny. Number two, Aisha Bate. Number 3, Olivia Nakonde. Number 4, Azia Dinwaji. Number 5, Maggie Kobusinje. Number 6, Shanisha Nalubega. Erinya Shanisha linda wanya. Uli wendi tukako mangenda kweru. Shanisha, Shanisha. Erinya angali linda wanya. Shanisha Nalubega. Number 7, Simon Emudu from South Sudan. DJ Famous, number 8. Mwajuma, number 9. Aisha Mugidi from Kenya, number 10. Roda, number 11. Roda. Deo from Kenya. Wadega Deo from Kenya. Cynthia from Saudi Arabia. Banaye mbebaza nyo contribution eyo jemukoze towards the Happy Face Give a Smile project. Okuvano final channel, which was our Christmas project. But I'm going to carry it through the whole of December. Nabagamba, every single day we'll be uploading a video of the Happy Face Give a Smile project. The whole of December. Christmas ne wene tuka, tujia kuwa tugaba, ngatugaba, ngatugaba. It is the final channel. Be in the know. Kasinaba kugenda, wali wa mkulu ye ise jumper de jumper. Jumper de jumper, ne proskovia yuki. Hii. Nkoze story ya Bebe Cool, ne mbala ganti Bebe Cool, echa mugobeza ku embassy. Embassy, tebakiriza yobi ntuwa na yibiri basic. Echi nitu ngo kutuwala kamera, okole live coverage mu embassy, techikirizibwa. Tosobola kuchikola. So case whatever you did was very unprofessional, because embassy tekiriza bintu ngevyo. Katne chirala,
Fabali mu Uganda tuchimanyi. Ku embassy te bayimirira wa the border. Wado kulinyira we motoka. Tusubula na kuyimirira wo. Once you come ogenda mu gate bulikimu. Kati nange nine mbozi e antukako. E motoka yagenda nesikira kwa American embassy. E motoka wesika. Na ina chali wange. Na kwata kadomola. Agende agula mafuta e kabalagalao. Nga kutripati. Adana kadomola kalita tano akajuda mafuta. Sagala kunyumiza chadako. Bamu kuatida wu. Nibamu ingiza embassy. Nibatu wala ku polisi e kabalagala. E yoje yamala e wiki bili. Nemoto kanemala yo mwezi. Luachi. Embassy yo ya gamba. Twali twagala kuocha American embassy. Katibana ebintu bya embassy tubijemu amalala. Nyinza okuba nayogedde mu ngeri gwe takusanyusiza ku bebe kuu. Naye twala message. Gwe gyoba otwala message. Never mess with the embassy ng'okulabula live coverage mbu era otwala ya malala. No. Ekyo tekikirizibwa mateeka. Tekikirizibwa. So nja kwebaza jampa di jampa nti olaba final channel. Byonvumye byonna sijja biteekawo wano olwaleero. Naye oli wadde mbobi wandiikawo wano then netulaba ekiddako. Nze kuba nagamba. Guno mukutu guli open. I leave the comment section open for you to give your opinion and maybe once in a while I can come through and guide. Naye, nawe oli wadde mbo kumpa opinion yo. Wabula opinion ya jampa di jampa. Nchakunoonyereza ako jampa di jampa. So please. Simani kankuleke bulesi jampa di jampa. Waliwo mukulembeze ya gamba. Ensonga ezitalina makulu. Tozi wanyo budde bobo inza kukola mu bintu bya makulu. It is the final channel being the no. I'm out.